J'allais dans la localité à Waliwa, na frontière nyoso kuna na za limite na Sud Soudan qui m'a exalté ce que tu as déployé na frontière ya Waliwa wana. Tozali na kati na compagnie mbimbe za limuto moko abimite za luko. Espela azali wana kati na bisote. Bila sope bandima kinga ipona bisi bangai nde muto na kangi frontière oyo na bisa ki ba population bazala calme. Kimi ezali na lokalite ya Waliwa na frontière nyoso kuna na za limite na Sud Soudan kimi ezali tisiko toza deploye na frontière. Waliwa, une localité minière de la chefferie Logo Bagera, située au territoire des Faradj en province de Otiwele au nord-est de la République démocratique du Congo. Reconnue pour l'exploitation des minéraux, Waliwa est à 7 km de la frontière avec le Soudan du Sud. Les citoyens vaguent librement à leurs activités quotidiennes, comme explique le président de la nouvelle société civile, Logo Bagera, Alimidri, Kaloma et Indam. Bon, actuellement, tous vivent un peu normal, activité yon se zan normal. Sauf que nos barimero et salaki a l'okuta, libosoana, tous une en solution, en tout cas, qui me zongi na katinambok. Et salaki, makamoko, qui n'est salaki na frontière. Ziste kote na biso me na frontière, et puis batouana basse ba zongi kote na mboka rabango na Sud Soudan, biso koto na Congo, vraiment, tozana kimia, activité, et zali sou paralysé, te, toza vraiment na kimia général. Nkwaniriza nate gwe mukwano gwaffe atugoberera era nga nkujukiza nti subscribe updates okuva mu ggwanga lya Democratic Republic of Congo abakulu mu maje aga FARDC mu ggwanga lino erya DRC bavudde nyo bakukibogera ku nsonga eza mawulire agayitingana ku social media nga kigambibwa mbu abajasi b'eggwanga erya South Sudan bayingidde mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo era nga bali kitundu ekimanyiddwa nga Waliwa. Kakati abakulu mu maje bavudde ne bakakasa bannansi ne babasaba obutapakuka n'obuteraliikirira era babavudde ne babasuubiza ne bagamba nti bajja kubakuuma awamu n'ebintu byabwe. Obadde wa mawulire agagambibwa nti abajasi okuva mu ggwanga erya South Sudan balumbye mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo mu kitundu ekimanyiddwa nga Waliwa. Ekitundu kino kiri mu territory emanyiddwa nga Faradj era nga ekitundu kino mulimu ebyobugagga ebyomuttaka era abatuuze mu kitundu kino bavuddeyo ne babako kyeboogera ku nsonga zino. Abatuuze bano bavuddeyo ne bagamba nti tebanaba kulaba kintu kyanjawulo kyonna kyonna era ne bagamba nti bo balina emirembe era emirimu gigenda maaso nga we gibadde nga bulijjo. Ekitundu kino ekya Waliwa kiri kumpi n'ensalo za South Sudan era nga wano waliwo 7 kilometers okuva mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo mpaka mu ggwanga erya South Sudan. Bo abajasi b'eggwanga erya DRC bavuddeyo ne bakola meeting era baweereddwa ebiragiro eby'okukuuma ensalo zaabwe za DRC n'eggwanga erya South Sudan. Eastern Democratic Republic of Congo, North Kivu Province okwanaganako kukyagenda maaso wakati wa M23 n'abajasi abafadak abamu n'ebibinja ebyenjawulo okuli FDRL mayimayi n'ebirala nga bino byona byegata ku magye aga FARDC okulwanyisa abayeekera aba M23 gye buvuddeko abakulembeze b'amawanga gano Rwanda n'eggwanga erya DRC bakiriziganyiza okuteesa era bano bakiriziganyiza okulaba nti okulwanagana kugenda maaso n'okuba nga ate kukoma wawula abayeekera aba M23 bo baavaayo ne bagamba nti baagala kuteesa ne gavumenti y'eggwanga erya Democratic Republic of Congo era bano ne bagamba nti ebya Rwanda tebabimanyi era nga bano bo bakyagenda maaso n'okubanga bawamba areas ez'enjawulo mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo. Stay tuned, don't forget to subscribe.